bisalawo kinene nnyo kyetufuuka. So ebifo ebyo kintu kikulu mu bulamu bw'omuntu, kubanga olumu abantu obulamu bwabwe okukyuka n'okugenda mu maaso kifugibwa ebifo bye baba balimu. Bw'ototunuulira nnyo kifo w'oli, waliwo ekifo ekimu w'oli nga kitta ebirooto byo. Mu butuufu nga kisobola okuba nga kirungi naye nga si kituufu eri obulamu bwo. Waliwo ebifo ebimu bye twetaaga okubeeramu bisobole okuvuunusa embeera gye tuyitamu okusobola okukuza ebirooto byaffe. Twala ekyokulabirako, ensigo y'ekijanjaalo ebeera nnungi ng'eri awo kubanga osobola okugifumba n'ogirya. Naye bw'oba oyagala okugifunamu, oteekwa okugyeggyako ogiteeke mu kifo ekirala. Bw'onoogiziika mu ttaka, kye kifo ekigiyamba okumeza ekyo ekyekwese munda osobole okufuna ebijanjaalo ebisinga obungi ku kiri ekimu. Naye ate ensigo eyo okumera esooka kuvunda. Omuntu yenna okumera ateekwa okuyitako mu kiseera eky'ekizikiza oba mu kiseera eky'obwomu. Bw'okweka ensigo mu ttaka, n'omuntu ateekwa okuvangako mu bantu n'agenda afuneyo ekiseera ekikye okukuza ekyo ekimwekweseemu oba ekimuli munda. Kale ebifo we tubeera kintu kikulu okumeza kye twagala okumeza. Weebuuze mu kiseera kino n'ebiseera ebijja, ekifo ky'olimu kyekyo ky'oteekwa okubeeramu okusobola okumeza ekyo ky'oyagala. Bw'oba ng'olaba ekifo ekyo si kituufu kumeza ky'oyagala, tewali nsonga yonna lwaki olemedde kifo ekyo, era tebakutondera ng'okukibeeramu. Kiveemu ogende weesoomooze obeere mu kifo ekirungi ensigo yo weeneekulira. Singa ensigo ogikwata n'ogissa ku ttayiro, tejja kukula, ejja kukala bukazi emale efe munda. Naye ate singa ogiteeka mu ttaka, ejja kubanga evunda naye emale emeze ekyo ekyekwese muyo. Kale waliwo ebifo byejja okubeeramu nga tebikuyamba kukula, tebikuyamba kugenda mu maaso. Ng'osobola okuba ng'otambula nga bw'olaba nti abaana abato batambula movement naye nga tebalina gye balaga, tewali progress. Buli lw'olaba nga tewali kugenda mu maaso naye nga waliwo okwetooloolera mu kifo eky'enjawulo nga tokula, oteekwa okwegattako omuwendo. Okwegattako omuwendo oteekwa okufuna ebifo ebituufu oteekwa okubeera okukuza ekyo ky'oli n'okukuza omulimu. Naawe mu kiseera kino weebuuze, w'oli awo we watuufu, wakuyamba okukuza ekyo ky'oli n'ekikwekweseemu, wakuyamba okugenda mu maaso oba tokula. Okula oba ofunawo obufunyi nsimbi z'otunuulidde. Obanga otunuuliddewo nsimbi, oteekwa okuba ng'omanyi ky'oyagala mu nsimbi ezo. Okigenda okutondawo embeera gye weetaaga egenda okukuza obulamu bwo. Abantu bonna abagenze mu maaso banoonyeza ebifo ebituufu we bateekwa okubeera, si nsi weerowooza we bateekwa okubeera, wabula bo we bakkiriza nti we bateekwa okubeera okusobola okukuza ekyo kye baagala. Kyangu abantu okulowooza woteekwa okubeera era ne boogera ng'ofuddewo, wabula bw'oba okkiriza nti si kyekifo ekituufu ky'osobola okubeeramu okuze ky'oli, kiveemu ogende okuze ky'oli. Kubanga ojja kutugasa nnyo ng'omezezza ekyo ky'oli, wabula bwe kitaamere ffenna ojja kuba otukotogedde. Kale obanga bwe bakikola naawe osobola.